gola bano buli mwana gola bano bebana ekika kino ababeera mu kifo abalekeddwa ku ssaano byanli malimbolimbo security abeera president bagezaako okumulambuza ekifo kino abaana bano bwe bawangaalira ekifo kino ky'abasista ebimu ku bitanda byebakolesa mu kifo kino president awerekeddwako famire ye yonna first lady saako n'abaana batambudde naye okwongera yeena atandika natandika okulipootinga mpolampola omanyi bwolipootinga ekintu kino era tekibeera kya bwangu kubanga nabo basangibwa balina ekizibu kati ate nga this place is for the parish kyobulaba ntitujja kuvaawo enettalo kubanga kino kifo kya parish tetuyinza kuzimbawo yakkiriza gikolebwewo era gyobulaba ntitukyaliwo kati sista n'akola omulimu ng'alaba bamusuulidde obwana n'alipootinga ewa nanku nanku n'agenda ng'akiriga mpola so president naku olwaleero nkugambye bwatyo ajaguza olunaku n'abaana bano tweyanziza obuzadde tweyanziza okubeera n'eriiso tweyanziza okufaayo n'ositula olugendo luno n'ogamba nti ŋŋenze mu bwana obwo obukenene endusu obwana obutudde nga bw'obulaba n'ojja obeere naffe osiibe naffe olunaku baasidde ogituleetera eno pulezidenti waffe oli pulezidenti ddala kiba kikusaanyidde ssebo bannanga obugalo kikusaanyidde ssebo kubanga olina obuzadde bwanjawulo bwansusso ssebo tulina essanyu okukwaniriza wano era tukugamba nti wano wwo tewali kabi konna tuula ntende n'abagenyi abakulu bozze nabo wano tukyakyanke tusanyuke ku lunaku luno olwa baasidde lwotuleetedde wano mufe wakateeyamba ate wandibadde ogenda mbe ebitiibwa banno pulezidenti ekitiibwa okireetedde ffe mukama katonda ekyo kyayagala era kyatusaba ssebo okituukiriza bulungi nandibadde njogera ebisingako wano
naye nsaba nga bwe watusuubizza edda nti ojja kulya naffe ekyenkya breakfast fuwedde tulina breakfast okuva lwe twazukusa abaana obulaba tebannako mubakkantu balinda breakfast ya president bwe buzadde bwe bukulabyemu obwo nabo babukulabamu abo boolaba basanyufu President abategekedde breakfast era esaawa eno bagenda ku breakfast n'oluvannyuma bajja sala keeke eyo waliwo package gyabategekedde Happy birthday, father. Happy birthday. Omutima gw'olina naye gw'alina. Asitula obwana n'abukozesa exercise. Asitula obwana. Bumwagala nnyo era olaba bwenda buli watambulira obwana bumugoba bugoni. Bugenda bumukutte essaati, bumukutte empale. Obusobola okutambula n'obutatambula bugamba father anaatutuukako ddi wano. Bwegomba abutuukeko. Breakfast eno yateekeddwa president abaana balyeko naye basanyukeko naye ku birthday ey'olunaku olwaleero nga 12 omwezi ogwa February I would die. Awo bakozi bafaba wano. Kila bafriend ziba fe wano. Abazadde ba wano bagoboze ng'oluzadde. Abatambira wano. Buli lwe bekyusa obutima giri wano. Era be bamu batuwaniridde wano muko omweno. Ye mukyalo yasitudde akaano ono. Abalala bali ludda wano. Awo. Tebavaawo wano batwagala nnyo. Era be bawulira akakubye. Nakeetaagibwa konna. Bakasitula ne bakaleeta. Entambula bwe tubula nga tubadde nnyo tuzirika baleete mulu mukyalo yalina akamotoka akatuleetera tulinnya bulinnya